musiibye mukyano bannaffe abatulaba mugyebaleko gyonna gye mutuusizzaako engalo olunaku lwaleero ssaawa zagaguddewo ku Shiro TV ng'ennaku z'omwezi 23 mwezi gwa Kutaano mwaka 2018 ng'ogga kusomera nze Joyce Namitala. Katutandike n'emitwe emikulu egigalimu. Tukooye enkaayana abavubuka ba DP beegasse. Bannayuganda bayambalidde abavuzi b'ebidduka abatagoberera bubonero. Ate mu by'emizannyo ttiimu ya Arsenal erangiridde omutendesi omuggya. Gano ge mawulire mu bujjuvu. Abazadde mu kibuga Kampala beeraliikirivu olw'abaana baabwe abato naddala abo abataneetuuka okwenyigira mu bikolwa ebyokunoonya ensimbi nga bakyali bato, ekintu kye bagamba nti kyandibanga kitadde obulamu bwabwe mu katyabaga. Shiro TV eyogeddeko n'abamu ku bannakazadde ne bawa okweraliikirira kwabwe. Katulabe endowooza zaabwe ez'enjawulo. Abaana aboogerwako basangibwa ku makubo g'omu kibuga Kampala nga bakola emirimu egy'enjawulo omuli obutembeeyi, obwayaaya, okutunda emmere n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Bino babikola okusobola okubeezaawo obulamu bwabwe n'abalala nga bakola olw'obutabeera na bazadde baabwe. Era abaana bano be twogeddeko nabo nga bakola emirimu gino bagamba nti ekibawuliriza okukola bino kwe kwagala okufuna ekyokulya n'ebirala ebibeezaawo obulamu. Najja kusoma ntandika okusoma naye kati fiizi eyabula nga banduwa nange ne baŋŋamba oba tosomye ng'ofunako omuwero okusoma kw'amakulu era nako kwetagisa naye nga nokukola nakobanga omala era okusoma era oba opulaninga kufuna. Wabula abamu ku bazadde be twogeddeko nabo kino bakiwakanyizza ne bagamba nti abaana bano beewaggula bwewagguzi okuva mu bazadde baabwe nga kino kye kiviiriddeko n'abaana abamu okufuuka abazadde mu famire gye bava. Abaana abo abasinga abamu bamulekwa, abaana abo abalala basigala ku bajjajja baabwe tebalina myasirizi, bajjajja baabwe bakadde bangajiwadde bakyasobola kubakolera. Kati abaana abo tulina okwesanga nga jjajja oyingira okumusobera agamba omwana kwata bwebutyo obutambuza obanga obusooli ng'obwo namugamba kutambuza kubanga sirina amaanyi gasobola kolaki kutambuza n'ebyokusoma n'abyokijja. Wadde abazadde abamu bakiwakanyizza, ate abamu bawagira abaana baabwe okubaawo nga banoonya ensimbi olw'ensonga ez'enjawulo. Omwana kyekimuwaliriza okukola kiyinza omuwaliriza okukola nti nno owaka tebalina kyakulya, tebalina bwe babeerawo, oba ye kennyini ku mbeera ya Uganda eya leero tebalina bazadde, tebalina okweyimirizaawo. Kibayamba nti nno basobola okweyimirizaawo n'anoonya kyajja okweyimirizaawo nakyo okwerabirira. Naye ekiseera kyekimu bakyali bato beetaaga okulungamizibwa. Kuwange ŋŋanze omuzadde mbadde nsaba kyenalisabye gavumenti yali badde ekolayooko ebiri ekibiina ekisobola okunoonyereza ku mbeera ezo ne baba nga basobola okugenda okulaba abaana abo we bali bonna nga babanoonyerezaako bafune engeri gye babakuŋŋaanyamu n'okufuna omwakirizi yennyini omutuufu gye basobola okubayingirako ne baba nga babayamba. Ng'ebbula ly'emirimu lyeyongedde okweriisa enkuuli mwana wattu n'abo abalina akatini basula bakaaba kiro na misana naddala abavubuka. Daniel Kawuyango ono mutuuze mu zooni y'Ekibe e Kalewe anokoddeyo obumu ku buzibu bw'asanga mu mirimu gyonna, agamba nti bafubye nnyo okunoonya emirimu n'okukozesa amaanyi naye kyannaku nnyo nti bakama baabwe babasuza ku tebuukye. Omusasi waffe katutuuseeko emboozi eno. Ng'ebbula ly'emirimu lyongera okweriisa enkuli mu bavubuka n'abalina akatono mwe bafuna 10 bakaaba. Kawunga Daniel Kinyozi mu Kibe zooni ku Kaleerwe anyokoddeyo ebizibu bye basanga ku mirimu. Ono agamba nti bafubye nnyo okukola wabula ebyembi bakama baabwe tebaba balaamu ka buntu. Kati emirimu gyaffe gino sometimes abagagga tebafuddeeyo nnyo okuteeka mu kimala mu bizinensi zaabwe kuba kati ye ekikye kiba kyaggwa agamba bugambizi nateekawo bizinensi kufunamu kyaggwa. So kati yetafaayo ntino kati omwana talina amaba amasannyalaze gagenze, omwana talina bikozesebwa,
omwana kino nakino kyekiri mu bizinesi yange kitatambula bulungi yafa kimulwa kutuuka kujja kima ssente ze. So kati ne tubeera nga tuli mu mbeera ya kunyigirizibwa, lumu amasanyalaze tegaliiko, ebikozesebwa tebiriiwo, naye ye aba ayagala ssente ze. Ebiseera ebimu beetaaga bye bakozesa okuva eri bakama baabwe wabula nga buteerere. Bano balindirira lunaku kuggwako bafune ezaabwe. Ebiseera ebimu twetaaga ebikozesebwa olina okubeera nabyo mu bungi okusobola okompitinga n'abantu abali bemukola nabo omulimu ogumu. For example, ekintu nga kino kyabuwanana ate ye kasitoma togenda kumubuulira nti nno ebintu byalinnye kuba ye aba ayagala saaviisi ye. Ono alaze obweraliikirivu olw'ebintu ebyekanamya ebbeeyi ate nga byetaagisa okutambuza omulimu gwabwe. Kati for example tube ng'eno ya $200. Can you imagine $200? Bwenze mba ngenda kusiiga omuntu ofuna $200 kiraba ebintu byalinnya buli kimu kyalinnya ate nga tuteeko ina okubeera nakyo. Kati eno tube ya $200 kiraba ina okubeera ne scrub kakebe kaakano ka $200 n'ekitundu noyinza okugamba omuntu n'awakana kuba ye abatayagala kumanya eri aba ayagala saaviisi ye. Wotamuwa saaviisi emumala abajja kgenda ewalala. Wabula alaze obwenyamivu olw'abakasitoma ab'olubatu ate nga n'abamu ku abo bakusika muguwa gataka amasanyalaze ag'akaweereege. Bakasitoma tufuna batini ate mu batini abo be b'okusika omuguwa. Kati kasitoma ayinza okujja n'omukolako n'omuwa saaviisi yonna ng'eyeetaagisibwa okukola ku kasitoma n'omala ogimuwa n'akwata obusente butini. For example n'akuwa ennusu 100 ne mudda mu kusika omuguwa ne musika omuguwa. So gye bikomekereza ng'omulesa agenze kuba tosobola kasitoma kusika naye muguwa amasanyalaze gakaweereege. Kati omwezi kani imagine osasule $60,000 amasanyalaze tusasula $60,000 ate gabeera ofa ndoono okola muko essaawa 2 yakanaggwako n'olodingako yakanaggwako. So amasanyalaze nago gatufukidde ekizibu mu bizinesi zaffe zino. Mu kunyigirizibwa okungi Daniel asabye ababakozesa okubayisanga abantu nga bateeka ebikozesebwa mu zi bizinesi. Kati baboosi baffe era nabo balina okutufaako kuba kati tosobola kuŋŋamba nti nno gwe weefula nti no wateekawo bizinesi wateekamu kufuna mu bufunyi nange bukera ku makya neneekyanga ne ŋŋamba nti nno leero sigenda kukola naawe omutwalo gwe mbadde nkuwa buli lunaku batogenda kugufuna kiraba kuba asobola okwekyanga ne ŋŋamba sigenda kukola. Kati gweoyinza okuggulawo seefu n'osangamu omutwalo ogwo. So nabo balina okututwala ng'abantu ebanga ebikozesebwa byetaagisa bigule nange nkuwe ssente zoba weetaaga. Ono ayongedde n'asaba ne gavumenti okukendeeza ku misolo kibasobozese nabo okweyagalira mu ggwanga lyabwe. Kyensaba gavumenti etukendereze ku misolo gy'ebintu ebikozesebwa kuba kati emisolo gyakaweereege buli ku kintu kuba kati eno Uganda yaffe tuli bannayuganda kati ŋŋaana okukola ŋŋende nzibe. Newankubadde waliwo okunyigirizibwa kw'amaanyi Daniel asabye bakozi banne okubeera abagumiikiriza. Tulina okubeera abagumiikiriza. For example naddala nga tukola ku bakasitoma kuba tosobola kukola ku kasitoma nga wenna olabika bubi kiraba n'okubeera omuyonjo kasitoma omukoleko omuwe saaviisi ye emala naye agenda kuwa ssente ze naawe obeere muli eri okole ng'omulimu gukweyagaza. Embeera embi mu bakozi mu ggwanga n'okunyigirizibwa byebimu ku bizibu abakozesebwa bye basanga okuva eri bakama baabwe mu ggwanga Uganda. Peter Ayisumba batwagenye Shiro TV. Katusuubire nti gavumenti eneekola ku kusaba kw'abantu abo. Mu kaseera kano mutukkirize tuwummulemuko n'oluvannyuma tukomewo n'amawulire amalala temuvaawo. Today's increasing population and industrialization have led a high increase and pressure on natural resources, resulting into environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Uganda will face 80% of the global climate change effects by the year 2030,
Join me here on Eyes on Environment as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, review of sustainable development goals, energy technology, biodiversity, disasters, industrial growth and emissions, waste management and recycling, oil exploration and mining, transport, agriculture, sanitation and health, updates on climate change, conferences and trainings from 9 p.m. to 10 p.m. every Wednesday here on Shiro TV with me, Anthony Twinomugisha. Mirembe Community College kati essomero ly'emikono erituukana n'omulembe era nga livuddeyo okukwatizaako gw'omuzadde alina omwana eyamala P7 senior 4 wamu ne senior 6 saako naawe ayagala okwongera ku buzito bw'empapula zo bakuleetedde amasomo ag'enjawulo nursery teaching, catering, hairdressing, tailoring, computer training, shoemaking, cookery and bakery, parenting and child care, counseling and guidance, art and fashion designing, motor vehicle mechanics, electrical engineering, driving, early childhood development, kiyite ECD, era nga certificate ne diploma ofuna bya Ndejje University. Eri abayizi abava ewala ebisulo weebiri era ng'ekifo kigazi bulungi ddala. Basangibwa Kyebandugayaza Road ne ku main campus yaabwe ebusiika mu town Zirobwe Road. Okumanya ebisingawo kuba ku namba z'essimu zino wammanga. Mirembe Community College. Education for immediate use. Wali okirowoozezaako nti ng'obukulembeze bwe buva eri Katonda n'abakulemberwa bava eri Katonda? Okwegatta n'obumu. Yes. Omuntu okubeera ekitonde ekyenkolagana wali okirowoozezaako? Kitwaliramu enkolagana ennungi wamu n'ezitali. Honorable Betty Kabugi was to draw a battle line in the sand. Baagala kumpamba buwambi. Okwagala ennyo ssente bwe kiba nga y'ensibuko y'ebibi ebingi kitegeeza nti abakyawa ssente be basinga obutuukirivu. Kanyumanyo ki akasinga obunyuvu? Byanfuna, bya bulamu, bya bulimi, bya mizannyo, oba bya Katonda. Kuno okwanukulwa waayo obujulizi bwo buli kawungezi okuva ku saa 2 mu mawulire agaguddewo olwaleero. Agaguddewo olwaleero buli lunaku buli kawungezi wano ku Shiro TV. Today's increasing population and industrialization have led a high increase and pressure on natural resources, resulting into environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Uganda will face 80% of the global climate change effects by the year 2030. Join me here on Eyes on Environment as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, review of sustainable development goals, energy technology, biodiversity, disasters, industrial growth and emissions, waste management and recycling, oil exploration and mining, transport, agriculture, sanitation and health, updates on climate change, conferences and trainings from 9 p.m. to 10 p.m. every Wednesday here on Shiro TV with me, Anthony Twinomugisha. Mukulike eyo mu kuwummulamu mwebali kusigala nga mukyekuumidde ku Shiro TV agaguddewo gakyagenda maaso. Bannayuganda bennyamivu nnyo olw'engeri abavuzi b'ebidduka gye bakozesaamu amakubo
ssaako n'obubonero obuteekebwa ku nguudo. Bano bavuddeyo ne balaga nga obulamu bwabwe bwe buli mu katyabaga singa abavuzi b'ebidduka tebeddeko ne bagoberera obubonero buno mu nkola yaabwo entuufu. Katulabe ebisinga ku ebyo. Oluvannyuma lw'abantu abakakalabiza mu kibuga okuyitirira obungi nga kino kye kiviiriddeko n'obubenje okweyongera, tutunuulidde engeri abavuzi b'ebidduka okuli mmotoka ko ne ppikipiki gye bategeramu obubonero bw'oku makubo, nga ku mulundi guno tooki ekubiddwa ku kabonero akamanyiddwa nga zebra crossing. Tufuna obuzibu bw'amaanyi wano eno. Ekitongole ky'enguudo kyasalawo tuteekerawo zebra crossing nga egenda tuyambako okusala amangu tutuuke gye tugenda. Aye tufuna obuzibu bw'amaanyi ababodaboda n'abatakisi batukalubiriza nnyo mu kusala oluguudo ekkubo lino eno. Bwe tuba twagala osala amangu mu bwangu nga twagala otuuka mu bwangu, bo balinga abataasoma tebasobola kuyimirirako ne batuwa obudde obwo naffe okwejagaanya nga tusobola osala bulungi ku kkubo. Kale obwo obuzibu bwe tufuna wano eno ku Kalwere zebra crossing ya wano. Nazzi kuno ng'omuntu omukulu bw'ayogera ku kabonero kano, gwe omuto omanyirawo nti wonna w'okalabira ng'emmotoka n'ekidduka kyonna kiyimirira, gwe ow'ebigere n'osala ekkubo. Zebra crossing edda twasoma nga tumanyi zebra crossing etuwaffe ab'ebigere eddembe, naye kati abavuzi ab'ebidduka ab'ennaku zino simanyi ku lwaki ate osanga zebra crossing gwe olina okuyimirira ate olinde ebidduka biyitewo olyoke osale. Simanyi oba ku lwaki oba ennaku zino abavuzi b'ebidduka tebakyasoma road signs eziteekebwa ku nguudo. Simanyi oba ku lwaki bakyetaaga gavumenti esooke ebasomesa nti bwe bati balina okukozesa oluguudo. Kale obwo buzibu amaanyi nnyo basaba gavumenti etuyambe oba ekuŋŋaanya abavuzi b'ebidduka bonna esooke ebasomese engeri gye bakozesaamu oluguudo, naffe awo tetumanyi naye obuzibu tusaba gavumenti etuyambe. Leero tukuleetedde endowooza z'abantu b'e Kaleerwe wano mu Kampala ku ntegeera n'enkozesa y'akabonero kano aka zebra crossing. Mu buzibu nti ne buno pavement bwe bateekerawo abakola enguudo ne bodaboda zibeera zeetaaga okuyitirako, ate nga naffe abantu tubeera twetaaga okuyitibako, ate nga nabo bavuga bubi. So tusaba KCCA tuteterezaamu n'ogundi enkola. Kale n'ekirala kutuza abayinula abateekerawo zebra crossing eno nti tusaba ngaffe abantu ab'obulijjo abatambuza ebigere nti baleeteko omusomo ogwo nga guyigiriza abo ababodaboda n'abatakisi basobole okubeera nga bayiga engeri gyebavugamu ebidduka byabwe naffe okutuwaako eddembe lyaffe erisala bulungi ku kkubo. Ebyo bye byange. Kituufu nnyo abavuzi b'ebidduka ensonga eyo beetaaga bagitunulemu tusobole okukendeeza obubenje ku makubo. Mu kaseera kano mutukkirize tubatuuseeko ebbeeyi y'ensimbi nga bw'eyimiridde mu katale, n'oluvannyuma tukomawo n'amawulire amalala. Temuvaawo. Okusinziira ku bbanka enkulu eya Uganda, ddoola ya Amerika egula 3715.29 n'etundibwa 3725.29. Pawunda ya Bungereza egula 5221.72 n'etundibwa 5535.22. Euro egula 4384.8 n'etundibwa 4395.97. Siringi ya Kenya egula siringi 36.96
n'etundibwa siringi 37.6. Siringi ya Tanzania egula siringi 1.63 n'etundibwa siringi 1.7. Eyo yebadde ebbeeyi y'ensimbi nga bw'egula okusinziira ku bbanka enkulu eya Uganda. Tweyungeko enkya wano mu Gaguddewo nga tukutuusaako ebbeeyi y'ensimbi nga bw'egula mu bibanda eby'enjawulo. Today's increasing population and industrialization have led a high increase and pressure on natural resources, resulting into environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Uganda will face 80% of the global climate change effects by the year 2030. Join me here on Eyes on Environment as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, review of sustainable development goals, energy technology, biodiversity, disasters, industrial growth and emissions, waste management and recycling, oil exploration and mining, transport, agriculture, sanitation and health, updates on climate change conferences and trainings from 9 p.m. to 10 p.m. every Wednesday here on Shiro TV with me, Anthony Twinomugisha. Mirembe Community College kati essomero ly'emikono erituukana n'omulembe era nga livuddeyo okukwatizaako gw'omuzadde alina omwana eyamala P7 senior 4 wamu ne senior 6 saako naawe ayagala okwongera ku buzito bw'empapula zo bakuleetedde amasomo ag'enjawulo nursery teaching, catering, hairdressing, tailoring, computer training, shoemaking, cookery and bakery, parenting and child care, counseling and guidance, art and fashion designing, motor vehicle mechanics, electrical engineering, driving, early childhood development, kiyite ECD, era nga certificate ne diploma ofuna bya Ndejje University. Eri abayizi abava ewala ebisulo weebiri era ng'ekifo kigazi bulungi ddala. Basangibwa Kyebandu Gayaza Road ne ku main campus yaabwe ebusiika mu town Zirobwe Road. Okumanya ebisingawo kuba ku namba z'essimu zino wammanga. Mirembe Community College. Education for immediate use. Wali okirowoozezaako nti ng'obukulembeze bwe buva eri Katonda n'abakulemberwa bava eri Katonda? Okwegatta n'obumu. Yes. Omuntu okubeera ekitonde ekyenkolagana wali okirowoozezaako? Kitwaliramu enkolagana ennungi wamu n'ezitali. Honorable Betty Kabugi was to draw a battle line in the sand. Baagala kumpamba buwambi. Okwagala ennyo ssente bwe kiba nga y'ensibuko y'ebibi ebingi kitegeeza nti abakyawa ssente be basinga obutuukirivu. Kanyumanyo ki akasinga obunyuvu? Byanfuna, bya bulamu, bya bulimi, bya mizannyo, oba bya Katonda? Kuno okwanukulwa waayo obujulizi bwo buli kawungezi okuva ku saa 2 mu mawulire agaguddewo olwaleero. Agaguddewo olwaleero buli lunaku buli kawungezi wano ku Shiro TV.
We will turn up your morning with the thrill of authoritative news, well-thought debates, constructive opinion, and with a touch of trivia, fun, and Christ. The Head will inform, inspire, and educate you every Monday through Friday from 6 to 9 a.m. We are the Heads. Mukama yeebazibwe nnyo mikwano gyaffe mwenna abalabi ba Shiro TV. Bannange tubalamusizza ate tubaagala nnyo. Mwebale kubeera nga mulaba Shiro TV. Amannya gange nze Kabyeti Nsereko okuva wano Makerere Full Gospel Church. Era njagala obbagamba nti wiiki eno zagenda okubeera nga mpeereza mu lunch hour okuva ku ssaawa 7 paka ssaawa 8. Njagala okugamba nti mukwano gwange beera nga weeteeseteese okubeera nga Katonda agenda kukolera ebirungi, agenda kukolera ebinene, agenda kusisinkana. Bw'ali ng'oyagala tusabe naawe amasimu gaffe gabeerako, osobola okuba essimu ne tusaba awamu naawe. Ate naawe wali ng'oyagala okujulira biki Mukama byakoledde mu lunch hour, naawe twagala okugamba nti osobola okuba essimu n'ojulira biki Mukama byakoledde. Era njagala okutegeeza mukwano gwange tesigala ng'olaba Shiro TV. Mukama omulungi akuwa omukisa. Beera bulungi. Bye. Mukama twagala okuwa ekitiibwa kubanga oli Katonda atalimu. Tukwebaza Mukama olw'abantu bo Yesu Kristo omwana wa Katonda obulamu Mukama tuyimusa abantu. Ne mu kiseera nga kino tujja amaaso go Mukama nga tuyimusa obulamu bwaffe gy'oli. Abali ku TV Mukama essaawa zino Mukama ku Shiro TV kabaka abatulaba tubanyimusa mu kiseera katulaba Katonda Yesu ayinza byonna. Era Mukama nga tusaba osinkane buli kinoomu ali eyo. Mukama tuyimusa ebyetaago by'abantu abo taata wange. Abali eyo Mukama taata nga bali ku TV yaabwe ssebe. Mukama tuyimusa amaka go Mukama abadde nga balina ebizibu kabaka balina amabanja Mukama. Nsaba obasisinkane Mukama. Abaliyo Mukama nga business Mukama zaagaana. Taata abaliyo nga abaana tebannadda ku masomero. Kitango omulungi nsaba obawonya abalina ebizibu obityo, abalina ebyetaago obisinkana, abalina ennaku ogituwale. Ayi Mukama nga basindikirwa amalogo taata wange abalina amabanja mu bbanka ne mu bifo eby'enjawulo. N'abasibiddwa basumulule Mukama bakyalire. Erinnya lyo ligulumizibwe. Mannyako omwoyo omutukuvu mu linnya erya Yesu. Amiina. Njagala okubategeeza nti tuba n'okusaba wano ku Shiro TV okuva ku Monday paka Sunday. Ate ekiro tutandika ssaawa 6 zennyini ez'ekiro paka ssaawa 7 ogw'ekiro. Mukwano gwange siba njagala okugamba nti obudde obwo obw'ettumbi bwetaagisa nnyo okubeera ng'otunula ate ng'osaba. Ate ku makya tutandika ssaawa 11 paka ssaawa 11:45. Ku makya okwo nga tonnagenda ku mirimu gyo, obwo obudde mukwano gwange sooke tubeere mu kubeerawo kwa Mukama. Ate n'ekiro galawo olunaku lwonna okusaba. Oyinza okuba ng'oli eyo nga waliyagadde tusabeko naawe live wano ku Shiro TV. Kuba essimu yo tusabe wamu naawe. Oba ensonga yo tugisabireko. Nze nzikiriza wakati wange era tulaba bwe tunakiriza Mukama. Sikiriza nti Mukama ajja tukola bulungi. Webale kubeera ng'olaba Shiro TV. Mukama kuwa omukisa. That is who you are. The link is here with the best worship and inspirational music, beauty tips, fashion trends, and so much more entertainment. Don't miss. Today's increasing population and industrialization have led a high increase and pressure on natural resources, resulting into environmental degradation and global warming effects. Developing countries like Uganda will face 80% of the global climate change effects by the year 2030. Join me here on Eyes on Environment as we bring you current affairs and in-depth analysis from combating climate change, review of sustainable development goals, energy technology, biodiversity, disasters, industrial growth and emissions, waste management and recycling, oil exploration and mining, transport, agriculture, sanitation and health, updates on climate change, conferences and trainings from 9 p.m. to 10 p.m. every Wednesday here on Shiro TV with me, Anthony Trino Mugisha.
mukulikeeyo mu bbeeyi y'ensimbi n'obulango obutinitini. Katweyongereyo. Abavubuka abeegattira mu kibiina kya Uganda Young Democrats bakubye olukiiko mu kisaawe kya Ssettendekero e Makerere enkya y'olwaleero, luno nga lugendereddwamu okukendeeza oba okuggyawo enkaayana ezibadde zikutte ejjembe mu kibiina kya DP. Omusasi waffe abaddeyo katuwa ebisingawo. Abeegattira mu kibiina kya Uganda Young Democrats bakubye olukiiko tabamiruka nga luno lubadde n'ekigendererwa eky'okuddamu okugatta ekibiina kya DP n'okutwala obukulembeze mu kulonda okunaddako. Mu lukuŋŋaana luno mubaddemu abakulembeze ba Uganda Young Democrats ab'enjawulo n'abo abaali baayabulira ekibiina ssaako n'ebikonge bya Uganda Democratic Party eby'enjawulo. You were a key player in the change process in Uganda because oyina amasanyalaze. Oyina amaki? Bobi Wine ali awo is a key player mu lutalo luno kubanga Bobi Wine can rectify. Bobi Wine has a following. Mukwano gwange Lukwago tali wano is a key player. Namboza is a key player. President Mao will definitely have a space. Every Ugandan who wants to play a role, Mbita, you have a space. Don't go into other things. This is the real deal. This is the real one. Abavubuka baweze obutaddamu kukkiriza njawukana zonna ezigendererwamu okusalaasala mu kibiina kyabwe. Ffenna bwe tujja tulina obwongo tusobola okutwala eggwanga lino mu maaso ate tuli beetegeke this time around. Anaagaana tujjamu leka ffe tugenda na bigenda twakoye entalo twagala kwegattanga Democratic Party kuba tulina obwongo. Mwami Ssebaani abuyitanga brain power. Ekintu bwe tuleeta omukulembeze omuggwanga nga n'ebibiina ebirala nabyo bikkiriza bikwataganye wamu naffe Democratic Party. Of course tulina obusobozi obutwala mwami Museveni. Ate this time around, this generation esazeewo okutwala Museveni. Tugenda kuleeta omu ng'ate aba mu Democratic Party tukooye okulipira kuba tulina potential ey'amaanyi ewangula era tugenda kuleeta omukulembeze omu. Olukuŋŋaana lwetabiddwamu abanene okuva mu kibiina n'abo abaaliko abakulembeze b'ekibiina nga mubaddemu Ssenkaggale Honorable Norbert Mao eyali Ssenkaggale w'ekibiina Oweekitiibwa Paul Kawanga Ssemwogerere, Honorable Muwanga Kivumbi MP w'e Butambala, Ssentebe wa UID Bigirwa Moses, MP w'e Kyaddondo Honorable Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nnyo nga Bobi Wine n'abalala bangi. Eggulire lino lisakiddwa Mugaba Emmanuel ku lwa Shiro TV akaguddewo. Ekikolwa eky'okwegatta kirungi ddala mu kaseera kano katuwummulemu tukomewo n'ebifudde mu nsiike y'ebyemizannyo musigale naffe. Mukama twagala okuwa ekitiibwa kubanga oli Katonda atali muti. Tukwebaza Mukama olw'abantu bo Yesu Kristo omwana wa Katonda obulamu Mukama tuyimusa abantu. Ne mu kiseera nga kino tujja maaso go Mukama nga tuyimusa obulamu bwaffe gy'oli. Abali ku TV Mukama essaawa zino Mukama ku Shiro TV kabaka abatulaba tubanyimusa mu ssaawa Katonda aba Katonda Yesu ayinza byonna. Era Mukama nga tusaba osinkane buli kinoomu ali eyo. Mukama tuyimusa ebyetaago by'abantu abo taata wange. Abali eyo Mukama taata nga bali ku TV yaabwe ssebe. Mukama tuyimusa amaka go Mukama abadde nga balina ebizibu kabaka balina amabanja Mukama. Nsaba obasisinkane Mukama. Abaliyo Mukama nga business Mukama zaagaana taata abaliyo nga abaana tebanadda ku masomero. Kitange omulungi nsaba obawonya abalina ebizibu obijjo abalina ebyetaago obisinkana abalina enagwo gituwale. Ayi Mukama nga basindikirwa amalogo taata wange abalina amabanja mu banka n'emibifo eby'enjawulo. N'abasibiddwa basumulule Mukama abakyalire erinnya lyo ligulumizibwe manyako omwoyo omutukuvu mu linnya erya Yesu. Amiina. Njagala okubategeeza nti tuba n'okusaba wano ku Shiro TV okuva ku Monday paka Sunday. Ate ekiro tutandika ssaawa 6 zennyini ez'ekiro paka ssaawa 7 ogw'ekiro. Mukwano gwange sibanja njagala okuga nti obudde obwo obw'ettumbi weetaagisa nnyo okubeera ng'oli
ng'otunula ate ng'osaba. Ate ku makya tutandika ssaawa 11 paka ssaawa 11 n'eddakiika 45. Ku makya okwo nga tonnagenda ku mirimu gyo okwo obudde mukwano gwange tusooke tubeere mu kubeerawo kwa Mukama. Ate n'ekiro galawo olunaku lwo n'okusaba. Oyinza okuba ng'oli eyo nga waliyagadde tusabeko naawe live wano ku Shiro TV. Kuba essimu yo tusabe wamu naawe. Oba ensonga yo tugisabireko nze nzikiriza wakati wange era bwe tunakiriza Mukama. Sikiriza nti Mukama ajja tukola bulungi. Webale kubeera ng'olaba Shiro TV Mukama kuwa mukisa. We will turn up your morning with the thrill of authoritative news, well-thought debates, constructive opinion, and with a touch of trivia, fun, and Christ. The head will inform, inspire, and educate you every Monday through Friday from 6 to 9 a.m. We are the heads. Nange mbandizaako nnyo mu kaseera kano ak'ebyemizannyo mugaguddewo g'olunaku olwaleero nga n'olikutuusaako yenze David Didi e Uganda. Okusookera ddala wano mu ggwanga Uganda olunaku olw'enkya mpiira egy'abaana ab'obuwala league y'eggwanga Uganda giyite Uganda Women Elite League egenda kuba nga ate esambibwa playoffs. Club ya Gafford Ladies olunaku olwaleero etrainings yakusamba olunaku olw'enkya ne club eno eya Olira Women Football Club. Olunaku lugenda kubeera lwanca wali elogogo club eno ya Gafford Ladies okuvaako wali ekyebando ejja kuba nga ate esamba club eno eya Olira mu playoffs okulaba ani agenda okuba nga ate awangula ekikopo kya season eno 2017-2018. Jjukira defending champion abakawempe nabo bajja kuba basamba club eno eya Kampala Queens. Olunaku olwaleero kyebando oba wali ekyebando ku Victoria Playground ekisaawe kino ekya Kapeti club ya Gafford Ladies okuba nga ate etraininga wansi wa mutendesi Stephen Bogere era nga abintu byonna bibanga ate bitambula bulungi nga bwenza okuba nga ate okirowoozako. Olunaku lugenda kubeera lwanca wali erugogo ku Star Times Stadium club eno eya Olira ejja kuba nga ate esamba club ya Gafford ssaawa zijja kubeera 10 ate nga ku ssaawa 7 wajja kubeerayo omupiira wakati wa Kampala Queens etendekebwa omutendesi Farida Bulega ne Kawempe Muslim aba defending champion ab'ekikopo kino ekya Uganda Women Elite League. Ate mbanga nvuddeko wano mu ggwanga Uganda nengendako wali wabweru w'eggwanga nga wayise weeks 2 zokka nga omutendesi Arsene Wenger yakamala okuba nga ate avaayo anayabulira club eno ya Arsenal. Olunaku olwaleero club ya Arsenal esobola okuba nga ate erangirira omutendesi omujja Unai Emery Exotic gwasobola okuba nga ate bajja ku club eno eya PSG. Omutendesi ono Unai Emery avudde club ya PSG yazaalibwa mu 1971 wali mu ggwanga eryo Spain mwezi gwali gwa 11 ennaku z'omwezi zaali 3 aweza emyaka 46 egy'obukulu. Atendeseeko amaclubs agawerako yakuba kapiira mu maclubs agawerako kubanga 1986 ku 1990 yali club ya Real Sociedad ento 1995 najja club ya Real Sociedad B we yava mu 1995 ne yegatta club ya Real Sociedad E 1996 yavaayo ne yegatta club ya Otorindo we yavaayo 2022 n'ava ne yegatta club ya Racing Fara bwe yavaayo 2024 ne yegatta club eno eya Calle Deportivo wali mu ggwanga erya Spain. Jasobanga ate yasamba emipiira gyali ebisatu 39 n'ateba goals 18 nga omutendesi atendesaako club eno eya Local Deportivo 2026 yegatta club ya Almeria wali mu ggwanga erya Spain 28-2012 ne yegatta club eno eya Valencia 28-2012 tegezaako nti yegatta club eno eya Valencia 2012 yegatta club ya Spartak Moscova nga omutendesi we
yava nasoba nga ate ajja club eno eya Sevilla 2013 2016 n'avayo nasoba nga ate yeegatta club ya PSG mpaka 2018 basoba nga ate bamufumula club ya PSG ne bamusikiza wali club ya PSG omutendesi Thomas Tuchel naye nga ate olunaku olwaleero alangiriddwa ng'omutendesi wa club eno eya Arsenal ng'ajja omutendesi Arsene Wenger mu bigere nga ye omutendesi awangudde ebikopo ebyenjawulo n'amaclubs ag'enjawulo awangudde empaka eza UEFA Europa League ne club eno eya Sevilla emirundi gibadde esatu egy'omudiringanwa 2013 2014 ne 2016 omutendesi ono Unai Emery exotic okuva ali mu ggwanga erya Spain. Unai Emery nga omutendesi era awangudde ku bintu ebyenjawulo wali club ya PSG 2017 obbanga ate agiwangulira Ligue Copa de France 2017 nga ali club eno eya PSG ajasobola obbanga ate ava ne yeegatta ku club eno eya Arsenal kumwagaza birungi byerera asobola obbanga ate awaana abasambi ab'enjawulo n'okugera obbanga ate ayagaliza omulimu guno obbanga ate agukwasaganya mu mbeera esinga okuba ennungi ekyenkaniddeawo. Musajja muzadde ayina omukazi bamuyita Lucas Fernandez Bazal omwana bamuyita Landa bamyaka mwaka gwa 2003 March ng'ennaku z'omwezi zaali 5 wali mu ggwanga erya Spain. Yeyo omutendesi Unai Emery asobola obbanga ate asikizibwa omutendesi Arsene Wenger yasobola obbanga ate ava ku club eno eya Arsenal nga season eno emaze okubanga ate ekomekereza wali mu ggwanga erya Bungereza. Segunda division yawangula ku kikopo ekya Segunda division La Liga Manager of the Month 2015 emirundi ebiri ng'ali mu ggwanga erya Spain. Kyenasembyayo mu nsonga z'ebyemizannyo z'empaka eza World Cup ebule ennaku 21 zokka osobola nga alituuka ku mpaka zino eza World Cup ezirobba nga tezibumbujjira wali mu ggwanga erya Russia be bategesebwa omulundi guno. Tugenda bbanga tunula eggwanga erya Morocco erisinga ebyafaayo mu mpaka eza World Cup wano ku lukalu olwa Africa. Eggwanga erya Morocco etendekebwa omutendesi Hervé Renard alimaze okubbanga ate alina eminga abasambi 23 abagera okubbanga ate abakiikira eggwanga lino erya Morocco wali mu mpaka ezirobba teziberawo mu ggwanga erya Russia ngenda kusozigira kubera 14 omwezi ogw'omukaaga. Eggwanga lino erya Morocco erinnya epatike beyita Lions of Atlas wali mu ggwanga erya Morocco we beyita bano nno batere mu mpaka zino eza World Cup guno nno mulundi guno kwera gwa kutaano kumanga omulundi gwasookera ddala 1970 tebaava mu group stages 1986 baava mu group stages era bagenda ddala paka ku round of 16 naso kubanga ate bakubwa eggwanga erya West Germany nga kubanga ate ekutunwamu then 1994 baso kubanga ate bakoma mu group stages then 1998 bakoma mu group stages bali bayise emyaka 22 nga tebagenda mu nteekateeka zino eza World Cup 1-2 wonna. Eggwanga lino erya Morocco kapiteni waabwe iyo musambi oyo Mehdi Benatia asambira akapiira ak'ensimbi wali eri ku club ya Juventus wali mu ggwanga erya Italy. Eggwanga lino erya Africa bogeza kubanga ate otunuliza amaaso amoji egamba kumuwanga ku lukalu lwa Africa lusinga kubanga ate atugenda kubanga tusibako nnyo essira kubanga mu FIFA rankings mu nsi yonna adiri mu kifo kya 39 okukyanga akapiira nga ate ku lunaku ku lukalu lwa Africa adiri ku kifo kya mwanjo nnyo ekyenkaniddeawo. Top scorer w'eggwanga lino Lions of Atlas oba Morocco nga we beeyita ye musambi Muhammad Fazal alina goals 42 azeso kubanga ate ateeba. Eggwanga lino erya Morocco nga ni mu kubanga ate ndiwumbawumba baso okubanga ate basamba akapiira akali ku international level mu 1957 omwezi gwali gw'Oktoba omwaka ennaku zino ezaali 19 era bakola amaliri n'eggwanga erya Iran gaali ga goals 3-3 wali mu Bahrain Lebanon mu ggwanga erya Lebanon then omulundi gwabwe basookera okubanga ate bakuba eggwanga goals eziwerako obungi bakuba eggwanga erya Saudi Arabia goals zaali 13 kwemu mu mwaka gwa 1961 September ng'ennaku z'omwezi zaali 6. Omulundi eggwanga lino erya Morocco lyali kubiddwa goals ennyingi lyakubibwa eggwanga erya Hungary ng'ennaku zino zaali 11 omwezi ogw'Oktoba 1964 wali mu kibuga Tokyo mu ggwanga erya Japan goals zaali 6 ku bwereere. Lye eggwanga erya Morocco ngazo kubanga ate otunuuliza otegeezezaako nti performance eyakasinga okuba ennungi eggwanga
bbanga tiva mu kibinja wano ku lukalu lwa Africa mu 1968 ekibinja mwe mwali eggwanga erya Morocco mwalimu eggwanga erya Poland eggwanga erya Bungereza akosa neggwanga erya Portugal obera bbanga totunuliza bali mu group B wano mu ggwanga mu kibinja ekiro bbanga tekisambibwa ngenda kusozegera kubeera 14 omuli eggwanga erya Portugal eggwanga erya Spain eggwanga erya Morocco neggwanga erya Iran bajja bbanga tebasamba omupiira gunasookera ddala mpaka zino ku saidi yaabwe 2018 ennaku z'omwezi azijja kubeera 15 bajja bbanga tebasamba eggwanga erya Iran so emu ku ebyo abesu bbanga ate nkufunya ku World Cup eri mu kubanga ate ebumbujja ano bbanga ate ekuba kodi eri mwenna agimusinzira okubanga ate mwetegekera enteekateeka eno eya World Cup 2018 wali mu ggwanga erya Russia nyaga bbanga ate mberekereza wano olonno basobola kubanga ate bajja n'emitwe emikulu egigabaddemu agaguddewo gakawungezi konnaku olwaliro mbadde video Uganda musule bulungi mwera Mukama yeebazibwe nnyo mikwano gyaffe mwenna abalabi ba Shiro TV bannange tubalamusizza ate tubaagala nnyo mwebale kubeera nga mulaba Shiro TV amannya gange nze Harriet Nsereko okuva wano e Makerere Full Gospel Church era njagala obbagamba nti wiiki eno zagenda okubeera nga mpeereza mulankyawa okuva ku ssaawa 7 paka ssaawa 8 njagala okugamba nti mukwano gwange beera nga weeteeseteese okubeera nga Katonda agenda kukolera ebirungi agenda kukolera ebinene agenda kusisinkana bwaliyo ng'oyagala tusabe naawe amasimu gaffe gabeerako osobola okuba essimu ne tusaba awamu naawe ate naawe waliyo ng'oyagala okujulira biki Mukama byakoledde mulankyawa naawe twagala okugamba nti osobola okuba essimu n'ojulira biki Mukama byakoledde era njagala okutegeeza mukwano gwange tisigala ng'olaba Shiro TV Mukama omulungi akuwa omukisa beera bulungi bye. Mukuliko eyo mu nsiike y'ebyemizannyo ne munnaffe David Didi Uganda. Mu kaseera kano munzikirize naffe nange ngafundikire n'emitwe emikulu egigabaddemu. Tukooye enkaayana abavubuka ba DP beegasse buto. Bannayuganda bayambalidde abavubuka abavuga b'ebidduka baagala obubonero obugobererwe ate mu byemizannyo ttiimu ya Arsenal erangiridde omutendesi omujja. Mubadde balabi balungi okuva gye twatandikidde yonna tuddemu enkya saa 2 zennyini ez'akawungezi nze Joyce Namitala akume atakumira mpera temwerabira nti program eddako Ultimate Word togisuba.